It is the final channel, be in the know. Onako rwale rokatani kireku Evelyn Iragu. Evelyn Iragu arabika alifa yevuma abana Uganda. Baku gabasangi ekirala kyonna ku nsi naye va ku muna Uganda. Tosisinkananga omuna Uganda. Omuna Uganda muntu muzibu nnyo. Dala omuna Uganda owa social media. Aba muntu muzibu nnyo. Mumukitegedde bulungi nti Omuwarabu oba mwakitegedde bulungi nti Omuwarabu Khalid yaze ku mbaga y'omu Omuwara Sara eyali kadama we ni oba UAE Dubai yali yamusuubiza nti yali bakola omukolo gwe ogw'embaga ajja kujja era bwatyo yazze. Minister of Tourism nebuukira mangu nnyo nemuterawo press conference mwenajye mwalabye ne bamutwala n'okulambula ebifo eby'enjawulo mu Uganda kuba abamanyi alina following enene era nga kiyamba eggwanga lyaffe Uganda okututumuka mu Buwarabu. Bamanye nti Uganda bannayi mwenna abali eyo bakadama sekadama baani bonna n'abatoloka mu biyumba abaliira ku naye kati mu Buwarabu abaliira ku ddungu kuba mu Buwarabu toyiza gamba nti ndiira ku nsiko aa baliira ku ddungu oluvannyuma lwa gavumenti zeeyo okusalawo ddala Saudi Arabia obbakwata babasibe nga bwe babatanzane sente. So Khalid yatuuse wano buli omu yabadde awandiika obubaka bwe munnaye weebale nnyo Omuwarabu gwe ow'ekisaase ng'Abawarabu balinga gwe ye bannaye ebiki wate Evelyn Iragu naye n'agamba yesaawa nange empandiikeyo n'abuuza meeting egenda kubeerawa okulinaana Omuwarabu ow'ekisango ono bakumuna Uganda. Evelyn Iragu yabuziza kantu katono nnyo. Meeting egenda kubeera wa okuliraana ku Muwarabu munnaayo ono ow'ekisa. Abantu ne bagamba, Evelyn, message yo tugisomedde mu bbaasa. Togezaako okutawaanya Omuwarabu waffe muleke anyumirwe ensi eno Uganda nga tomukubye bizibu byo. Abantu, ky'ova olaba akantu kano nkalabye kasesa naye kakwasa ennaku. Evelyn Iragu oba abayimbi. Mukitegeere nti mulina abawagizi. Kituufu nnyo. Naye, mutandike. Kale saawa eno limu ssenyiga omukambwe. Naye, omuyimbi yenna gy'oli. Tandika okumanya nti olunaku lukya. Obwasita ne bugwako. Ate n'ofuuka omusabirizi ng'owookukkubo. Oba embeera ekwonoonekako. N'ofuuka omusabirizi. Ate n'ekirala. Nze ndowooza. N'abantu bano abatuyamba nti baserebu, serebu afunye ekizibu, tumukolere kawoshi. Bo bafuna ebizibu ebyo byennyini, teri abayamba. Naye ng'ate, bwe tukola konsati, oba bwe mukola konsati engeri nze gye nabivaamu, basonda sente zaabwe 5,200 ne batuwa. Ennyimba ne bajja ku YouTube ne balaba. CD ne bagula. Kyokka ate era bwe tulwala, nga tumaze okutwala sente zaabwe ezo zonna. Ne tubakozesa emirimu batuyambe era ne batuyamba. Wabula, okuyamba kw'omuntu kuliko ekkomo ddala w'obeera omuna Uganda. Kati Evelyn Iragu, abantu batandise mudduka. Babi mukazi wattu ayaayaana kuyambibwa kufuna nsigo. Naye kati takyayinza kuwandiika kintu kyonna ku nsi. Abantu ne balowooza nti akiwandiise mu mutima naye ng'omuntu omusanyufu. Bagamba Evelyn Iragu. Wakusanga wakusabira iki asabiriza nnyo mukyala watu naye mbeera ye yamusukkako naye abekyakuyiga nti bannaye abantu bano batwagala era ne bakuwaana nnyo ne bagamba bannaye omwana ayimba we tutali biki n'ofuna ebizibu era wakabifuna bakuyamba naye suke nnyo mu bizibu nebirwawo kebanga batuuka ate ne bakwetamwa. Kye ndasomye mu bbaluwa eno, ebbaluwa etali mpandiike oba mu comment ng'abantu bakuba Evelyn Iragu left right center nga bamugamba sigala muzika woshi, konsati ze zitajja mu bantu, sigala mba mama fina naye Omuwarabu mwesonyiwe. Ti Omuwarabu muleke tomukwatako tomusemberera, ye Muwarabu yekka alina ekisa mu nsi. Ate aze mu kunyumirwa ensi yaffe Uganda, abeeka ebintu byagamba Uganda, Bawarabu banne nti Uganda bino bye biriyo, atwaleyo ripoti nti no n'abasabirizi gye bali. Ekituufu, Evelyn Iragu alabika naye yabadde ataddewo komenti ye, naye abantu kati bakooye Evelyn Iragu, bamulabira mu picture esaba.
kechidi echaba yimbi ndibuli atunulira omuyimbi wolaba omuyimbi nga alia wagamba banaye government tuyambe tokozechi ah tugendeke wa president kati bazudde ndi omuyimbi omulimu omulala gwagenderako kusabiriza bebiri bya big eye wakana akato okumujevunira ku TV because babalaba buli saawa mukola live tukole ekibiina tugendeke wa sale atuyambe wikibiki kati bambi nebulinira gwatyo we yagende dawo social media yobwetyo we kugambira anti tya omuntu yenaku nsi naye tya nyomu na Uganda omuna Uganda yoyo ndoza evulinira gu yatudde na agamba imukama Katonda wa Katonda alina amaanyi Katonda alina amaanyi asobola okwonya evulinira gu ensigi eyo nga takoze wadde operation kisobokera ddala Katonda naonya evulinira gu ensigo nga takoze wadde operation niddawo yokka kisoboka kwa Katonda aonya mu bintu bingi so kuonya omutima nakonya ebirowoozo mu mmere gyatonze ndowooza Evelyn Lagu abantu ke bakuyambyeko bwe bubaka bwe nsoma muno abantu ke bakuyambyeko ndowooza keeko abantu ke bakuyambyeko bwe bubaka bwe nsoma mu message eno okusinzira abantu bwe bamutabukidde ku social media yabuziza bubuza banaye meeting eri watugende yoko tulabe ku mwarabo wekisono kabana sigala edimba mama fina sigala mba president Museveni sigala mba baram sigala ne mukawoshi naye togezaako kusemberera mwarabo wafe kumukuba nakuyo ninzijukira akayimba ka munuji tonkuba nakuyo tonkuba nakuyo ningamba bintu ebimu abantu babiyimba naye ne mara ne bitukirira Ibuli naku tukusasi dowulade era tusaba Katonda akususe tusabira ddala buli kisoboka kikolebwe okulabanga obona naye abantu bondoza bamaze okulaga sayini nti bakoze eki bakoye abantu bakoye ndoza yesawa osigalenga kiri kulolo nkimanyi olwanira bulamu teri alina garanti ku bulamu Yuli nagwacha sorobera we miaka emirala nga asatu ngali awo yakichandiru wano bamubika ngabikibiki naye abantu bafudde ne baleka yakichandiru ngamulamu kichikulaga ndino Katonda wa amanyi gwe yoyito omulamu olwa lero osobola okuba oli munamu bulungi tolina nsigo ya kutusa tolina kibumba kya kutusa tolina rusa obukabuke mwana nakutika boda sina motoka boda nakutika boda nokolachi nogwao Obo chali mulamburunji nyo abantu bekala kasize lirakai omuntu nakube sasa okuvera kai nelijja nelikubo mtwe ngatobiri namu echo chibaita obulamu buzibu nyo so mwena abarwadde tukoze story muno tubadolira ha tukoze story kuyisawo kya abantu kiri nakugamba abantu nti muyige ndi wadolisita wadoliserebu kekereza abantu bana abakuwagira mu banga lyonna batuuka ekiseera ne bakoowa kuba bo omuntu wa bulijjo wa alwala ensigo kuba evulinda gusiye mulwadde yekoowa ensigo mu Uganda bantu bangi balwadde ogende mulago balaba naye bo teri abayamba teri wadde aboogerako kuba sibasita kitegeeza abantu bano nabo bakola ki balumwa abantu bano nabo balumwa obulwadde ngero obuluma baserebu ekikuluma serebu kyekiruma n'omuntu wa bulijjo Echenja ulo nti gwa abantu bakusonderako na atoli omuntu wa bulijjo bambi afa kisiri obanga afunye yo muzira kisana amuteeka ku mawulire ayambibwe naye kizibu ekiriwo nti serebu yo afune ekizibu bachi kyasikyaliza baba nolowooza nti ekizibu ekyo yeye kakirina mu nsi naye kati mutegedde ndowooza emitima gy'abantu ba bulijjo kubeera we bakomentinga awo bagezaako balaga nti bannaye baserebu tubayambye nnyo tubaagadde nnyo naye mususe kintu ki tebanyo sirabanga we muyimbi buli muyimbi afuna obuzibu bamusondera newebonya ani asondera abantu ba bulijjo kati wevavaayo abantu ba bulijjo kuba mu komenti zaabwe temuli ya muyimbi wevavaayo abantu ba bulijjo ne batandika okukomentinga bato balina obubaka bwe basindika obeera mugezi n'omanya nti ndo wadde ndi serebu abantu bano banjagala kantereke bwe bali babanyambye Katonda yeebale Yobali watu banyambye sibanenya kubanga abakuwagidde ngoli serebu
Simanyi gwe ndoza yo joinza kuwako Evelyn Lagu ne comment ezamuwerekedde nenga ge mauli lagatambule sawe no Evelyn Lagu atikuddekera nategeera nti tya nyo omuntu naye tya nyo mu na Uganda. It is the final channel. Be in the know. I'm out.